الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومتين دا مجفوق الله جل وعلا زيداك وكسيدك مبك صلى الله عليه وسلم ويجن الدنيا في يبسلا بغان دا مانغا بيبتي واتوشا جين دا ماسون الدرس يفيك واتغانا كسيبة جيدا مرون جو قايسة طالبي مسألة جين جورون جيدا مسألة جيتوالبي ولا بيها مسألة جمعاً كم يكفي من الشهود لإثبات رؤيته هلال رمضان بمكاة حبت مريضة بموين لو تشوف وينو كبيرة وموين لو كسيم بيو كبيرة ومتونو غسينغا كبيرة وغتوما نيا نبوجة وموين لو غسينغا كبيرة ونبوجة نبوجو يانتي قولا بيو موزو غوا رمضان تبيرا نغا تسيبا مسألة غتوا غلبية إلان نمبتغيز أنت قريم إبي غامب بيساتو إشتغام بيشوكا بمانيا بمبا غامان تلابد بغامان تلا بد من شهادة عدلين على الأقل في إثبات رؤيته ليلة رمضان تيابينو كبيرو مويندو كسيبايو كبيرو ومتونو نسينغاكو تجيراني بتكيزان تيوميزو غار رمضان ويوليسي تبيرا تسيبان بغامان تبينو كبيرا بانتو بابيدي غابانتو أبو بسيرام بكورو مياكا سيبانا باتو نغا ماذا نغا بين عدالة نغا بامزيمة بامنيي مبولimba وكذلك كبيرا نغا سيبالالو نغا باتيجيرا برونجيسي نغا بانتو أبابيدي باتو جيرا نبا جوليرا وانو تبيرا نغا تكيريزو بجوليزي بواوي كيشيغامبي تشوكا مسألاغو كيشيغامبي تشوكو بدي نتولا مسألاغو انتي أبامني أبامبالا بانتي إذا كانت السماء صحوا فلا بد من رؤية جمع عظيم لإثبات هلال رمضان من يبال الله حبالي كشيغامبي تشوكو بدي نغباتولا مسألاغانو kubanga kigambe kisoka mbagame ntiboba labaina okuba abantu babiri era singo omuntu omatugira natuganti omwezi guboneso gwara mamba ntubada tusiba ero bujindizi wawe twabulabye wakadhalika netubera tulabe kigambe kyo kulinga boba gama ntisinga ekigambe kyo kuli masala singa bwengula buberanga tebuli mu kiziza muntu kuberanga labo omwezi kugango bwengula tebuli mu mfufu abate buli mu rufu abate muli mu bire binza kuziza muntu kuberanga alaba omwezi wana abantu abalina kuberanga balaba omwezi tuberanga tusiba balina kubera jama avim balina kuberanga abantu banji ama singo omwezi oba singo bwengula buberamu buberamu mfufu oba buberamu madha urufu oba buberamu ebirenga omutasobola kuberanga alaba mwezi ogo awo akirizima kugamba omuntu omusinga abiranga atujira na maulire tuberanga tusiba irange twachirabye kichigambe chokubiri bo balaba anti singa obwengula buberanga buli clear wana abantu abasinga obunji bayino kuberanga balaba omwezi ne tuberanga tusiba ati singa kuberanga obwengula buli mu mfufu obabuli mu rufu obabuli mu madha ebirenga tusobola kuberanga tulaba bulunji madha omwezi wana omuntu omusinga abiranga atujira tuberanga tukiza maulirege kichigambe chokubiri ekigambe chokusatu ne tuberanga tulaba anti يقبل في إثبات رؤية هلال شهر رمضان قول شخص واحد عدل نتولا بانتي نقبو بلا بانتي أمون تسينغو وما تجيرا نابيران تجزان في أمويزو غار رمضان وابو نيسي تبيرا تقول لكو شغامبو شيران غطوالا بانتي شغامبو شتوفو kigambe kitofu kyenja gaddo kubera ngazi ya masala gano abali ku kigambe kisoka abagamba nti baino kubera abantu babiri besembisa hadith ngera hadith eyo twajira bi kubanga hadith eyo twabadenga tujiraba hadith ya amiru makka hadith ya amiru makka irimunti jivesembe santi elimu obujulizi nti omubaka sallallahu alaihi wasallam yabiranga abategeza nti omuntu abantu abasi omwendo okusembayo okuberanga mutono singa kuberanga gujulianga tubera tusiba balina kubera abantu babiri kale abali ku kigambe kinabategeza nti ekigambe kitufu nti omuntu omu atumalira okuberanga madha na singa tujide na mauli nti omwezi gwabo nise tubera tusimba baberanga bayanukula nibagamba nti ahadithi abali ku kigambe ekyo abagamba nti balina okubeera abajulizi babiri zebesembesa ahadithi kulluha ahadithi dhaifa hadithi ezisinga hadithi zebesembesa abagamba nti balina okubeera abantu babiri abalina okutujjira netulyokana netubeera abalina okutujjira nebaberanga bajulira nti balabye omwezi ogwa ramadan tubeera tusiba babulaba bategeeza abali ku kigambo kino abagamba nti omuntu newabeera omu nga atujjidde n'abeera ntegeeza nti omwezi gubonese tubeera tusiba baberanga baanukula nti ahadithi baliwe zebesembesa abagamba nti balina okubeera abantu babiri ahadithi zonna ezisinga obungi ziri ahadithi ضعيفة نبقى أنت وعلى صحتها فليس فيها إلا قبولي صلى الله عليه وسلم لشهادة اثنين ونحن لا ننكر هذا وليس فيه أنه لا تقبل شهادة واحد فيحمل هذا الاستحباب والاحتياط إذا رأى الإمام أو إذا رأى إمام المسلمين ذلك وبهذا تجتمع الأدلة. من يبى بيرانغ بيعن كونه بعما أنت أحاديث زبسهم بسبعما أنت أبان توبين وكبيرانغ أبان توبابيدي نتريوك توبيرانغ تسيبا. بتجز أنت أحاديث سينغ زبسهم بسزاري نافو. إيشو كبيرين تي. ودوبيرانغ أحاديث زون توفو. أحاديث زون وزبيرانغ أن توفو.
temulimo okujja kontyo mbaka sallam yakkiriza okujulira kwa abantu ababiri era ngekyo tekigaana kubeera nga mbaka sallam newabeera nga omuntu omu aba kubeera nga ajja n'abeera nga akola ki ng'ajulira wano mbaka sallam yandibadde ng'asiiba wabula ne babeera nga bagamba nti ekyo omubaka sallam osanga akikola nga kyagalibwa kwegamba kuba abantu babiri bwe babeera nga bajja amawulire geeyongera okubeera nga galina amaanyi nti abantu babiri bwe bajulidde era ng'ekyo tekigaana nti omuntu omu abeera nga azze n'abeera ng'ajulira nti wano tubeera nga tetukkiriza kigambo kitemuli mu bujulizi mu ahadiithi ezo kyova olaba nga mu hadiithi gye twalabye ya ibuni umar abantu bwe babeera nga bafuluma jumuhuru gye beesembese abalaba ku kigambo nti omuntu omu ne wabeera ng'atujjidde n'atugamba nti omwezi gwabonese tubeera nga tukkiriza ekigambo kye babeera nga batutegeeza nti ahadiithi mu hadiithi eyo ibuni umar yabeera ategeeza nti abantu bafuluma ne batandika okubeera nga buli omu bagezaako okubeera nga balaba omwezi bwe bagezaako okubeera nga balaba omwezi omwezi ne gubeera nga gwababula tara annaasu alhilaal fa akhbartu rasulallahi saa sallam anni raaitu fasaama wa amara annaasa bisiyaamihi abantu bwe bagezaako okulaba omwezi gwababula naani yagulaba ibuni umar radiallahu taala anhu yategeeza omubaka saa sallam ng'ali omu yekka yalaba omwezi omubaka saa sallam n'abeera nga yasiiba kale bwe batyo abali ku kigamba abagamba nti omuntu omu ne wabeera nga atujjidde tubeera nga tukkiriza amawulire ge ne tubeera nga tusiba bwe batyo baayanukula obujulizi obwabali bwe bakozesa abali ku kigamba abagamba nti balina okubeera nga bajulizi babiri ne bagamba nti ekyo tekigaana wabula min babiri istihbab kyagalibwa kubanga ekyo kyongera amawulire okubeera nga amawulire galina amaanyi wabula omuntu omu abeera atujjidde naye tukkiriza ekigambo kye ebbanga lyamala nti mwesigwa amma baayanukula obujulizi wabali ku madhabu ga imamu abu hanifa abalaba nti bo nti singa bwengula bubeera nga buli kiriya nga tebuliimu nfuufu oba tebuliimu bire oba tebuliimu lufu luyinza kugaana kubeera nga muntu maatha nga muntu alaba omwezi nti wano bantu bangi balina okubeera nga balaba omwezi amma webabeera nga mulimu olufu oba mulimu ebizizi okubeera nga abantu balaba omwezi wano omuntu omu ne wabeera nga tugiramu wetukkiriza amawulire ga balamu bayanukula tafsir bayanukula okunyonyola kwabali ku madhabu ago abalaba nti abantu singa obwengula bubeera nga buli bulungi wano abantu bangi balina okubeera nga be balaba omwezi singa bubeera nga bulimu ebizizi babire oba nfuufu oba lufu balina omuntu omu ne wabeera nga tugira tubeera nga tukkiriza amawulire ge babeera nga bayanukula obujuli babeera nga bayanukula ekigambo kyabwe ne bagamba nti anna tafsilahum almadhkur la dalil alayhi min ashar innama huwa ra'i yukhalifu ma yadhharu min aladillati ashar'iyya assabiqa kale baulama babeera nga bayanukula ne bagamba nti ekyo ekigambo kyabali ku madhabu ga imamu abu hanifa okubeera nga bagamba nti obwengula singa bubeera nga tebuliimu kiziiza muntu kubeera nga alaba omwezi wano abantu balina okubeera nga abantu bangi abalina okulaba omwezi nitubeera nga tusiba ate singa mubeera nga mulimu kugamba ebiziiza nga mulimu madha mulimu enfuufu oba mulimu olufu oba mulimu ebire nga tusobola kubeera nga tulaba wano omuntu omu naye wabeera nga tujjidde n'amawulire tubeera nga tugakkiriza abamanyi bayanukula ne bagamba nti okunyonyola kwabe okwo okubeera nga bagamba nti singa embeera ebeera nga obwengula bulungi osobola bulungi okulaba nti abantu bangi balina okulaba singa bubeera nga bulimu ebiziiza bire lufu n'enfuufu n'ebisigadde wano omuntu omu singa abeera nga tujjira tubeera nga tukkiriza amawulege abamanyi bayanukula ensonga eyo ne bagamba nti eyo tafsiri okunyonyola okwo kwe baleese abali ku madhabu ago tekuyina daliiri kuva mu kitabu kya Allah azza wa jalla ne mu sunna z'omubaka sallallahu alaihi wasallam wabula eyo ra'i ndowooza yabamu ku ba aimma bali ku madhabu ago ne babeera nga bagireeta kale ekigambo ekituufu nti omuntu omu singa atujjira n'ajulira nti omwezi gwabonese omwezi ogwa ramadan tubeera nga tukkiriza ekigambo kye wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira eyo mpisa eyo kuba amadhabu ago oba amasala ago njagadde okubeera nga ngatangaazamu then tugende mu maaso insha allahu taala wakadhalika mudarusi eyayise twalabye ku kujulirako omukyala kulaba omwezi ogwa ramadan netulaba nti omukyala akkirizibwa okubeera ng'ajulira okuleeta obujulizi nti alabye omwezi ogwa ramadan netulaba nti abamanyi baayawukana mu bigambo bisatu abamu bo balaba nti singa omukyala ajja n'amawulire nabeera ng'agamba nti omwezi gubonesa omwezi ogwa ramadan tubeera nga tukola ki nga tusiiba abalala ne balaba nti bo ekigambo ekyokubiri mu masala gano mu nsonga eno ne babeera bagamba nti okujulirako omukyala tetukukkiriza wabeera nga azze n'amawulire n'atugamba nti omwezi gwabonesa omwezi ogwa ramadan ekigambo ekyokusatu ne tulaba nga bo balina tafsiri nti singa abakyala babiri be babeera batujjidde n'omusajja omu ne bajulira nti omwezi ogwa ramadan gwabonese tubeera nga tukola ki nga tusiiba ne tulaba nti ebigambo byonna twalabye obujulizi bwabwe naye ne tulaba nti ekigambo ekituufu omukyala omu singa atujjira n'amawulire n'ategeeza nti omwezi ogwa ramadan gwabonese tubeera nga tusiiba kubanga ekyo min babi l ikhbar tukitwala nti kiri mu mulyango
ogwo kuleta amawulire ngate tukimanyi nti okuleta amawulire omukyala singa tujira na amawulire ngo omukyala oyo adila nga wamazima tukiriza amawulire ge kyobola ba ahadithi nyingi zajja ku basahabiyat nga Aisha ummi salama nabasigadde bonna ne tubeeranga umma yakiriza ahadithi zaabwe kale ne tulanga ekigambo ekituufu nti singa omukyala atujira na amawulire nategeeza nti omwezi gwabonese newabeera omu tukiriza amawulire ge barakallahu fikum wajazakumullahu khair amasala insha Allahu ta'ala gitugenda kubiranga tulaba onako olwalero gagamanti kam yakfi min ashuhudi ala ithbati ru'yati hilal shawwal ay alfitr bameka abaino kubiranga batumalira singa babiranga bazze ne bajulira ne bagamanti mazima twala byo mwezi ogwa shawwal kate chitukakata ko tumaze okusiba era tulino kubiranga tuli yaidi muendo kyo gutumaliranga singa abantu abo ogwo muendo gubiranga weguli wanutubiranga tukola kinga tumanya nti tumalirizo okusiba era tuyingide mwezi ogwa gundi ogwa shawwal era tugenda kubiranga tuya idi amasala gano fi khilafun baina alulama amasala gano galimu khilaf baina alulama galimu kwaukana bamanyi babiranga bagaukana ku ala qawlain ngira mulimu ebigambo bibiri eri abamanyi alqawl alawwal kigambe kisoka bamanyi battegeza na batugamba nti la budda min shahidain ala alaqal fala yuqbal qawlu shahid wahid fi ru'yatihi هو مذهب جمهور العلماء بما فيهم الائمه الاربعه اشكان بيت شوكه بتجيزه انت abantu abaino kubiranga balabo omwezi ne babiranga bajulira anti balabi omwezi ne tubiranga tumanya anti tumaliriza okusiba tuingide mwezi ogwa shawale tukakatako kubiranga tuyaidi bategeza ne batugama anti baino kubera abajulizi babiri baino kubera abantu babiri era singo omu abiranga tujja na tugama anti omwezi ogwa shawal gwabonese tuino kubiranga tuliyaidi bagamba nti wanditukiza kujulira kwera tusigala tuchagenda maso nga tusiba ne tujuze na kuzo mwezi makumi asatu then tubiranga tuingira mwezi gwa shawal ne tubiranga tuliyaidi cheche chigambo chisoka ngereche chigambo qaul jumhuri alulama chigambo cha ba jumhura bamanya basingo bunji ngera ekigambo ekyo bima fihi mal aima al arba ba aima abana abamanyi kidwa imam ahmad imam shafi'i imam madha imam malik wa imam abu hanifa cheche chigambo chabwe nti abajulizi abaino kujulira ne tubeeranga tumanya nti tumalirizo mwezi gwa ramadan baina kubeera babiri wastadallu bil ati babiranga besembesa nobujulizi buno bwengendo kubeeranga mbategeeza babiranga besembesa al awwal adalil al awwal obujulizi obusoka babiranga besembesa maja an ربعي ابن حراش عن بعض اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ولو اثر يبيران جيجا كوغوني كربعي ابن حراش عن بعض اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم غير ربعي ابن حراش ايوغوندي يبيرا انسونغينو يبيران جيجا كوبام بسحابه بمبك صلى الله عليه وسلم قال يبيران تيغزانا توغاما انت اصبح الناس لتمام 30 يوما فجاء اعرابيا فشهد بالله انه ما اهلاه بالامس عشيه فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس أن يفطروا وبجوزي بباسي وكوكبير عنها بيسي بيسا انتي كمبرين بقوم بقى صلى الله عليه وسلم بس صحابة بابي رانجا بابو كيسا بس صحابة بابي رانجا بابو كيسا بابو كيسا ورناكو رواما كم ياساتو مميزو قوى رمضاني لابا لي بسيبي كاكاتي بابو كيسا ورناكو رونجا بارو سيبي فجاء عربيان أبسجي بابي بسلم بيارو babiranga bajira ombaka sallallahu alaihi wasallam fashahidani babiranga basajjaba babiri bombiriri babiranga bajulira ombaka sallallahu alaihi wasallam fashahida billahi annahuma ahallahu babiranga bajulira ni babiranga bajudiza Allah azza wa jalla ne bajulira ombaka sallallahu alaihi wasallam nti balabye omwezi gwabonese omwezi ogwa shawwal gwabonese era nti bagulabye ekire kyayise fa amara rasulullah sallallahu alaihi wasallam annasa ay yiftiru ombaka sallallahu alayhi wasallam webamala okubiranga abasajja ababiri abava mbyalo babiranga bajulira nti balabye omwezi ombaka sallallahu alayhi wasallam yalagira wana abantu okubiranga bakola ki nga basibulukuka babiranga bali ayidi babiranga bachimala nti kati omwezi ogwa ramadan gwendi kale wano bategeza nti wano abajulira bali abantu babiri kaina wechyo omuntu okubiranga ajulira nti tubiranga tumanya nti kati tumaliriza ramadan nja tugeya okubiranga nti ayidi baino okubira abajulize babiri ila chofula baga manti fafihi anna rasulallah sallam amara nasa bil iftar indama shahida ala ru'yati lhilali ithnein batigiza nti mahadithi yomuli mubu juli zinti ombaka sallam ya lagira abantu kubiranga bakula chinga basi hulukuka indama shahida ala ru'yati lhilali ithnein
webamala okubeera nga abantu abajulira kulaba omwezi ogwo baali babiri. Kyovola bombaka sallallahu alayhi abantu okubeera nga basibuluka. Obujulizi obwokubiri beesembesa nti abantu balina kubeera babiri abajulira ne tubeera nga tumanya tuyingidde mwezi ogwa Shawwal, era singa abeera omu tetukkiriza bujulizi bwe, tetukkiriza kujulira gwe, babeera nga beesembesa. Era hadithi eyo ekulembedde hadithun sahih. Sinneerabira obujulizi obwo busoose hadithi ya gonde Rabi' ibn Hirash, hadithi eri sahih. إرانغ حديثي رواه الإمام أحمد وكذلك أبو داود والدار قطني والبيهقي وغيرهم صححه الألامة الألباني في صحيح أبي داود. حديثي الألامة الألباني يبيد أنغا تجزنت حديث توفو ويبيد أنغا صححها سنن أبي داود. نعم بارك الله فيكم وجزاكم الله خير. حديثي يكبر جبسين بسابلك شقام بشنو باتجز بابي رانغا بسين بسا حديثي يبيد أنغا جاكو ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ني كذلك ابن عمر رضي الله تعالى عنهما غبغامبا باتيا باتيكس انا باتوغاما انت قال انت ابن عباس ابن عمر بابي لانغ باتيكس انا باتوغاما انت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يجيز على شهاده الافطار الا شهاده رجلين كومبك صلى الله عليه وسلم يالينغا تاكريزانغا كجولي راكو مونتو مو ياجانغا ناجولي را انت يالبي اوميزو غوا شوال انت كاتشتوكا كاتاكو kubera anga tuli yidi okujjako mbaka sallam yaberanga kiriza kujulira kwa bantu babiri kugamba omuntu omwe yajjanga najulira tumalirizo mwezo gwa Ramadhani yana labi omwezi katwingide mwezo gwa Shawwal tukataka kubera anga tuli yidi mbaka sallam tiyakiriza kujulira wakwe ero mbaka sallam beyakiriza ngo kujulira kwa bibali nga bantu babiri bali nga bantu babiri kale hadithi eyo rawahu al-Baihaqi nainga hadithi nafu kumanga al-Baihaqi al-Imam al-Baihaqi رحمه الله تعالى ضعف هذا الحديث يبتقز أنت حديث النف نعم بارك الله فيك ما جزاكم الله خير كذلك مجلس بابي رانغا بيسين بس بابي رانغا بقامات أن هذا هو الذي أمر به عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه حيث قال لا تفطروا حتى يشهد شاهدان ذو عدل أنهما رأياه بالأمس بابي لانغا بيسن بس اثر يا عمر رضي الله تعالى عنه انت عمر رضي الله تعالى عنه يا بيلانغا لغرا بانتو نابغاما انت تمسيبركوكا تمليانغا يدي حتى يشهد وكتوسو حتى يشهد شاهدان ذو عدل وكتوسا سينغا بانتو بابيري بابا جيلانغا بانتو ابو بامزيما نبابيلانغا باجوليرا تبالا بيوميزي اوغوا رمضان انهما رايه بالامس سينغا بانتو بابيري بابيلانغا بابا جيلانغا باتيغيزا انت اوميزي توغولابيه ekire kyayise ne babeeranga abantu ababiri bamazima wano mbeere nga mukola kinga musibuluka engeri athare eyo ntuufu yasaha ku Umar radiyallahu ta'ala anhu era nga rawahu ibn abi shayba wakadhalika abdurrazzaq walbayhaqi waqala hadha atharun sahih albayhaqi tegiza nti athar yasaha ku Umar radiyallahu ta'ala anhu nobujuizi obulala bwebeesembe sakali kyekyo ekigambo ekisooka nti abantu abalina okubeera nga bajulira nti omwezi ogwa gundi ماذا انت يوميزي اغوى رمضاني ماذا انت يوميزي اغوى شوالي قبو نسي نتوبي لان توما ينتما ليزو كسيبا نتوبي لان توما ينتشكا كتو كوبي لان تويا يدي باينو كوبي لان غابان تبالي بابيري يرابوي بوجودي سيبو بيسيان بسانغو يتوبو لابي نعم انسوانجي يوكو بيلا شغان بيشوك بيلي مسألة جانو باتتكي زاني باتو غاما انت تكفي شهادة عدل واحد على إثباتي رؤيته كما في خلال رمضان ekigambo ekyokubiri abamanyi masala gano bategeeza nti omuntu omusinga atujjira nategeeza nti omwezi ogwa Shawwal gwabonesa ekitukakatako okubeera nga tulya yidi era tumaze okubeera nga tufuluma mwezi ogwa Ramadan omuntu omu atumalira singa abeera nga jjana tegeeza ng'omuntu oyo adl nga wa mazima mukulu myaka simulalu wa mazima musilamu natujia natugamba nti omwezi ogwa Shawwal gwabonese tulina okubeera nga tuyayidi tukolera ku maulide geago tukolera ku maulide ge era ng'ekyo kigambo qawlu dhahiriya kyo kigambo kyabali ku madhaba gaba dhahiriya wa abi thawr era nga kigambo kya abi thawr wa baadhi ahli alhadith ngira kigambo kyabamu ku banna hadith bananyine hadith wakhtarahu shawkani ngira kyo kigambo alimam shawkani kyabeera nga alonda era nga obujulizi bwe beesembesa babeera nga bagamba nti adamu wujudi farqin baina hilali Shawwal wa hilali Ramadan waman farraqa baina alhilalain fashtarata shahidaini fi ithbati alhilali Shawwal waqtafa bishahid wahid fi ithbati hilali Ramadan fala hujjata lahu ala hadha altafriq wa kilahuma liajli assawm fahadha addukhul au fahadha addukhul alshahar wa athani likhuruj nafsi alshahar
Obujulizi bwa babera nga besembesa abali ku kigambo kino nti omuntu omusinga abera nga atujjira n'atutegeeza nti madha nti mwezi ogwa Shawwal gwa bano situbera nga tulya Idi nti omuntu omwatumalira obujulizi bwa besembesa babera nga bagamba nti kubanga tewali njawulo tetusobola kubera nga twawula kubanga omuntu obera nga wakkirizza okubera nga ogamba nti omuntu abantu abatumalira okubera nga tumanya tuyingidde Ramadan nti omuntu omwatumalira watujjira n'atugamba nti Ramadan eyingidde omuntu omwoyo nga wa mazima nga tumumanyi musiraamu kugamba muntu mukulu myaka simu laluna ategeeza nti omwezi gwabonesa ogwa Ramadan tubera nga tusiiba kale nawe kityo omwezi gwe gumu gubera nga kugenda kufuluma tubera nga tuyingira Shawwal wanti wali njawulo okubera nga twawula omwezi ogwa gondi nga twawula okuyingira omwezi ogwa Ramadan ne twawula n'okuyingira omwezi ogwa Shawwal gyonna myezi kati tetuyina kubera nga tujawula kale kiba kitegeeza nti omuntu omu singa abera nga atumalira kuyingira omwezi singa ajja abera nga atumalira n'abera nga singa abazze n'atutegeeza nti omwezi ogwa Ramadan gwabone singa tukolera kulaba kwoko n'okujulira kwe ne tubera nga tusiba n'olwekyo tuwana omwezi gwe gubera nga gufuluma tukkirizibwa kubera nga tukolera ku kigambo kye era tewali bujulizi butuyinza kubera nga tukozesa ne tubera nga twawula emyezi egyo ebiri wakadhalika obujulizi bwe besembesa ne babera nga bagamba nti wa aidan atta'abud bi qabuli khabari lwahid yadullu ala qabulihi fi kulli mawdi illa ma warada dalil bi takhsisihi bi adami atta'abud bi khabari lwahid kashahadati ala lamwal walhudud wakadhalika babera nga besembesa ne bagamba nti nga wekimanyikiddwa nti okubera nga omuntu tukolera ku mawulire agabeera galeteddwa omuntu omu ekyo kimanyikiddwa kyova olaba ngombaka sallallahu alaihi wasallam yabeera nga atuma Mu'ad ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu namutuma e Yaman yamutuma bw'omu weyamutuma bw'omu n'abeera nga yamutuma okubeera nga agenda koowola abantu kati wano okubeera nga ombaka sallallahu alaihi wasallam yatuma Mu'adhi bw'omu ne babeera nga abantu bakkiriza ombaka sallallahu alaihi wasallam n'abeera nga era yakimanya nti abantu bakkiriza okutuma kwa Mu'adhi ono omu kiba kitegeeza nti na wano omuntu omu singa abeera nga atujjidde n'amawulire tukolera ku mawulire ge kubanga ombaka sallallahu alaihi wasallam yatuma Mu'adhi ila Yaman namutuma e Yaman okubeera nga ayita abantu babeera nga bayingira mu ki mu diini ya Allah azza wa jalla era abantu ne babeera nga bakkiriza ombaka sallallahu alaihi wasallam n'abeera nga era yakikkiriza teyatuma bantu bangi nnyo weewaawo nga yatuma ne Abu Musa al Ash'ari naye yamutuma Adan ate Mu'adhi yamutuma Sana'a mu Yaman wakadhalik wano amawulire ag'omuntu omu khabar diini tukozesa tugakolerako omuntu omu singa abeera nga tujjidde n'atugamba nti omwezi ogwa Ramadan gubonese tubeera nga tukolera ku mawulire ge era abamanyi ne babeera abatteesa ne batugamba nti waraddu ala ahadithi aljumhur bi annaha la tadullu ala wujubi tawaffuri shahidain falaisa fi hadhihi alahadith annahu la tuqbal shahadatu alwahid falhukmu ala jawazi alamrain jami'an فالحكم على جواز الامرين جميعا كان بابي لانا باتجيزا بابي لانا بايا نوكولا اباليك مذهب اباني اباليك شغامبا اتشوكا انت باي نوكو بي لانا بانتو بابيدي اباني نوكو جويا انتو بي لانا تسيبرا كشغامبا شعبوي بابي لانا بابا نوكولا نبابا غامبا انت احاديث زي بابي لانا بيسا بسا تموري مو بجولي زي انت ومونتو ومسنغا بي لانا تجد ناتو غامبا انت سمانيا انت ماذا انت اموزي وغشاوال غوبا نسان تبير tukolera ku kigambo kye temuli mu bujulizi wabula mu ahadithi ezo ekirimu nti ensonga ebbiri zonna zikkirizibwa singa abantu babiri babeera nga batujjidde n'obujulizi obwo ne babeera nga batutegeeza nti omwezi ogwa Ramadan omwezi ogwa Shawwal gubonese tubeera nga tulya Idi wakadhalika n'omuntu omu abeera nga atujjidde tubeera nga tukkiriza amawulire ge ne tubeera nga tulya Idi ne tumanya nti tufulumye mwezi ogwa Ramadan ne tubeera nga tumanya nti tufulumye mwezi ogwa Ramadan yana ne babeera nga bagamba nti amma athar ya umar radiyallahu ta'ala anhu okubeera nga yagaana abantu okubeera nga bakola ki nga basiiba okujjako nga bamaze oba yagaana abantu okubeera nga balya Idi okujjako nga abantu babiri bamaze okubeera nga bajja ne bajulira nti omwezi ogwo baagulabye ogwa Shawwal ne bamanya nti bamaliriza kati okubeera nga tusiiba omwezi ogwa Ramadan babeera nga bagamba nti qad jaa anhu khilafu nti ekigambo ekyo kya umar waliwo ate ekigambo ekirala ekyajjanga kyawukana ku kigambo kya Umar ekyo kyagamba nti abalina okubeera abanga abantu babiri ne bagamba nti anna Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu kana yanzur al-hilal fara'ahu rajul faqala Umar yakfi al-muslimin ahaduhum faamarahum faaftaru wa saamu kalo mbaka bategeeza nti eyo athari endala waliwo yajja ku Umar radiyallahu ta'ala anhu ng'ategeeza abantu yabeera nga maadha Umar radiyallahu ta'ala anhu yabeera nga agezaako okubeera nga akola ki aba tegeza natugamba nti kana yanzuru alhilal jombak nti Umar radiyallahu ta'ala anhu yafuluma unako olumu nagezako okubeera nga alaba omwezi faraahu rajulun omusajja omu nabeera nga ye yalaba omwezi wabula Umar tiyasobola kubeera nga alaba omwezi ogwo
Umar kubera nga gamanti yakfi muslimin kima lila abasilam ahaduhum omu kubo fa amarahum fa afkaru wa samu. Umar radiyallahu ta'ala anhu na abira nga yabalagiru kubera nga basiba nukubera nga bakulaji nukubera nga maadha bamanyanti bafurumi omwezi ogwa Ramadhan. نينغا أثري أخرجه ابن أبي شيبة وابن الرزاق والدار قطني والبيهقي وابن حزم في محلة وضعفه قال أثري سنتو فقوقون دي وابل شقام شا عمر شا كانوا يراكوية نينغا والله تعالى أعلم شقام بيشوكو اتسنغو كبيرا اتتوفق مسألة قانون تي ومونتو مو أتماليدا نعم ومونتو مو أتماليدا ومونتو مو سنغا بيرانغا زي نابيرانغا تيجيزانتي omwezi ogwa Shawwal gwabonese tubiranga tukolera ku kigambo kye ne tubiranga tumanya nti tufulumye mwezi ogwa Ramadan ne tubiranga tumanya nti tuyingide mwezi ogwa Shawwal ne tubiranga tuli yidi olobujulizo obukulembedde kubati wali njawulo kubiranga twawula tewali njawulo kubiranga twawula wakati we myezi ebiri ngati jonna kuingira myezi ama kigambo kya Umar kyathabata anhu izo kubiranga ijtihad minhu yali ijtihad okuveri Umar radiyallahu ta'ala anhu yali ijtihad okuveli Umar radiyallahu ta'ala anu kubanga chimanyi kidwa nti omuntu omunga wetu chimanyi nti khabar dini ataabud bi khabari lwahid nti mudini ntuko tikirizibwa kubela ntuko lila kumaulie guo omuntu omu tukirizibwa kale chitufu nti omwezi ogwa Shawwal singo omuntu omu abeera nga agulabye tubeera nga tukolera kubujulizibwe wallahu ta'ala a'lam ngeramba tegeza nti ekigambo ekyo kyekigambo kya qawlu dhahiriya wa abi thawr wa ba'd ahli alhadith wakhtarahu shawkani kyekigambo kyabwe nti singa omuntu omu atujjira n'ategeeza nti omwezi gwabonese omwezi ogwa Ramadan omwezi ogwa Shawwal ontumanya tumaze okusiba omwezi ogwa Ramadan ne tubeera nga tuyingira mwezi naza mwezi ogwa Shawwal ne tubeera ntumanya nti kati okusiba kuwedde aga masala wallahu ta'ala a'lam ekyo kyenda banga kyekisinga okubeera nga kyekituufu wabarakallahu fikum wajazakumullahu khair amasala malla inshaallahu ta'ala getugenda okubeera nga tulabako جي مسألة جامعة أنت هل تقبل شهادة النساء في إثبات هلال شوال؟ أنت أبانج سينغو مشالة وبس سينغا بشالة بجنة بابيران بجودي أنت يوميزي أو شوال غو بونسه تبيران تكيرز ما وري جابوني تبيران تلي يدين تمانين تك تمالزي زوك سيبا فيها خلاف وبقى في هذه المسألة فيها خلاف بين العلماء مسألة جنو منسونجي نمريمو enjawo kana wakati waba manyi ngeranga wetwachira byenti chikirizibwa singo chikirizibwa omchalo kubiranga ajulira kubiranga ajana ajuya na gama nti omwezi ogwa Ramadan gwabonese kati amasala ge gamuna wano nti chikirizibwa omchalo kujja na beranga ajulira na beranga tegeza nti tumalirizo okusibera tuyingide mwezi ogwa Shawwal nti tukakata kubiranga tuli ayidi amasala gano gali mu khilaf eranga nago gali mu ebigambo byaba manyi bamanyi baya ukana mu bigambo bisatu bigambo bisatu ngere kigambe kiseka bategeza batugamba nti tuqbal walau kanat imra'a wahida jomjalo musinga abedanga jana julila nabira ntegeza nti omwezi ogwa Shawwal gwabonese tubedanga tukolera ku kigambo che naam irani tubedanga tushimanya nti kati chitwa katako kubedanga tulya yidi tumalirizo omwezi ogwa Ramadan wa huwa qawl ibn Hazm ngere kigambo cha ibn Hazm iranga daliluhu obujuzi byabiranga yesem ibn Hazm yabiranga gamba nti anna hadha amrun dini ntiyana nsonga ya dini fayakfi fihi wahid yashtariku fi hadha arrijal wal nisa kama fi riwayat al akhbar nabira ntegeza nti kubaga nugabira mauli ya dini nga tuachira benti mkuyingira mwezi ogwa Ramadan omchala singa abiranga tujide na mauli ago mauli le siku julira mauli le siku julira kale ne ibn Hazm ntegeza nti echo kitwalibwa nga riwaya ya hadith mauli agabiranga gajibwa ku basahabiyya tabatuleta ahadith zombaka sallallahu alaihi wasallam kai tubiranga tukije kigambo kene tubiranga tuma yan tufurumye mwezi ogwa Ramadan ekigambo kyo kuri masala batigeza anti tukbal shahadatu rajulin wa mra'atin nti singo musajja omu n'abakyala babiri batujira ne baberanga batigeza anti omwezi ogwa Shawwal gwabonese wantubiranga tukiriza madha obujulizi tukiriza okujulira kwabwe nti tubiranga tukola ki natumanya anti kakati tukakata kubiranga tulya yidi tumalizo omwezi ogwa Ramadan irange cyo kigambo qawlu al-hanafiyya kigambo cyama cyabari ku madhhab ga imam abu hanifa wa ba'd al-malikiyya ngalesha kigambo cyaba mu bari ku madhhab ga imam malik irange daliluhu mubujizi bebesa bisabaga amanti anna shahadata ar-rajuli wa imra'atayn fi bab al-amwal maqbula bijma' kad-duyun wal-bay' wa ash-shira fakadhalika al-hal fi al-umur allati la yattali 'alayha illa ar-rijal ghaliban wa ru'yat hilal shawwal minha babiranga bategeza nti ngawishimanyikiddwa nti okujulira mudini ya feno ngena bategeza nti
omulyango ogwo kujulira abamanyi bawula wakati wo musajja nomchi nomchala kati bategeza nti anna shahadata rajule anna shahadata rajulin wa mra'atayn fi babil amwal maqbula bi ijma kimanyikiddwa nti mukujulira singa waberawo kujulira ngo kujulira okukuli mbyansimbi Allah azza wa jalla wa shari'in wa Allah azza wa jalla yakkiriza okujulira kwa bakyala babiri n'omusajja omu kugamba okujulira kwa omusajja omu kwenkana okujulira kwa bakyala babiri kale singa wana bakyala babiri baberanga bajulira nti balabye omwezi ogashe wal nga kujulira kwabo okukuliko n'omusajja omu naberanga ajulira wano okujulira kwabwe kukkirizibwa kubanga tukimanyi nti okujulira kwa bakyala babiri n'omusajja omu nsonga ez'ebyensimbi okwo kukkirizibwa bijma olama bamanyi beegatta nti singa abakyala babiri n'omusajja omu bajulira mu nsonga ezikwatagana ku mmaali ng'ensonga ez'amabanja n'ensonga ez'okujulira mu mabanja oba okujulira mu kugula ne mu kutunda wano abakyala okujulira kwabwe kubeeranga kukkirizibwa singa babeera abakyala babiri n'omusajja omu kale nawe kityo baberanga besembesa nawe kityo mu nsonga ezibeeranga la yatali aliha illa rijal ng'ensonga ezo abasinga okubeeranga bazimanya basajja kadhalika abakyala singa babeera babiri nga bajja ne baberanga bajulira ku nsonga ezo nga kuliko n'omusajja tubeeranga tukkiriza okujulira kwabwe nawe kityo ye n'ensonga ensonga ey'okulaba omwezi kubanga abasinga okubeeranga ensonga eyo bajijulirako be basajja kuba babeerawo wabweru wa nju ama abakyala babeera mu nju kale nawe kityo singa abakyala babiri batujjira ne baberanga bajulira n'omusajja omu nti balabye omwezi ogwa Shawwal tubeeranga tumanya nti tumaliriza okubeera nga tusiiba omwezi ogwa Ramadan ne tubeeranga tukimanya nti ekitukakatako kubeera nga tukola ki kubeeranga maadha tulya idi n'okubeera nga tukimanya nti omwezi ogwa Ramadan guwedde kyekyo ekigambo ekyokubiri ekigambo ekyokusatu bategeeza ne batugamba babamanyi nti la tukbalu shahadatu رجل وامرأتين ولا شهادة النساء منفردات وإن كثر وهو مذهب الشافعية والحنابلة ومشهور عند المالكية أبالك شغان بيجوك ستبالا بانتي أكدو إلاك ومشالة أبشالة ببيري نوم سجيا ومتكو كيرزيوا وكذلك نوك جولي okwa bakyala nga beeyawulidde ne babeera bangi okujulira kwabwe tekukkirizibwa okubeera nga bajulira nti omwezi ogwa Shawwal gwabonese era ekitukakatako okubeera nga tumanya tufulumye omwezi ogwa gundi ogwa Ramadan kitukakatako okubeera nga tulya idi babeera abategeeza nti okujulira kwa bakyala tekukkirizibwa ne babeera babiri nga baliko omusajja tekukkirizibwa ng'era ekyo kigambo kya madhhabu shafiiya kye kigambo kyabali ku madhhabu ga imamu shafiiyi wakadhalika alhanabila nga kyekigambo kyabali ku madhhabu ga Imam Ahmad wal mashhur inda al malikiyya nga era kyekisinga okubeera nga kimanyikiddwa kubali ku madhhabu ga Imam Malik era daliluhum obujulizi bwe babeera nga besembesa bagamba nti anna ithbaata ru'yati hilaali shawwal min umuri allati la yattali aliha ghaliban illa arrijal wa laysa huwa min al amwal wa la yaqsud bihi al maal wa la yuqsad bihi al maal فهو كشهادة على الطلاق والنكاح والخلع مما يطلع عليه الرجال غالبا وهذا لا تقبل فيه شهادة النساء وإنما جاء النص على قبول شهادتهن في الأموال بابي رانغا بيسن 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 بابي رانغا ماذا بجولي لكم بيرينو وبجوزي بيسن بيسن بابي رانغا بيسن okujulira kwa bakyala kujulira nti omwezi ogwa Shawwal guyingidde ne tubeeranga tulya idi nti okujulira kwabwe tekukkirizibwa kubanga zino ensonga ez'okubeera nga abantu balaba omwezi ensonga ezo abasinga okubeera nga bazijulirako basajja ama abakyala babeera mu nju zaabwe kale nawe kityo wano tetukkiriza kujulira kwabwe ama ensonga ez'okubeera ng'omukyala ajulira mu mbeera ey'ebyensimbi nti awo obujulizi bwabeera nga bujja okuva mu Qur'ani ey'ekitiibwa ky'ova olaba nti wano okujulira kwabwe kukkirizibwa ama zino ensonga ezimanyikiddwa nti abantu abasinga ozijuliramu n'okubeera nga bazimanya basajja wano okujulira kw'abakyala tekukkirizibwa kale kyova olaba bwe bwa obujulizi bwe beesembeza ne bagamba nti wano okujulira kw'omukyala tekukkirizibwa naye nga wallahu taala alam arrajih ekituufu wallahu taala alam qawli ibni hazm ekigambo kya ibni hazm nti tuqbal walau kanat imra'a waahida nti okujulira kw'omukyala ne waabeera omu n'abeera nga ajja n'abeera nga ategeeza nabiranga tegeza nti omwezi ogwa Shawwal gwabonese tubiranga tukola ki tubiranga tusibuluka kubanga ngawe nabategezeza nti ensonga zino tezili mimbabi shahada tezili mukujulira we waonga abamanyi kubanga wano khilaf eriruddawa o enjawukana wano abamanyi babiranga bayawukana okujulira kuno kubiranga omuntu aleta amawulire nti omwezi gwabonese abamanyi abambala manti ekyo kili mimbabi shahada kiri mulyango ogwo kujulira ataba manya bamwe balaba nti hadha min babil ikhbar ekyo kiri mu mulyango ogwo kubiranga
okuleta amawulire si kujulira kale abala bantu ekyo kiri mimbabi shahadati nti okuleta amawulire ganaga okuleta amawulire nti omwezi ogwa Shawwal gwabonese nti ekyo kiri madha nti kiri madha mukujulira bala bantu wano okujulira kwa omushara tekukirizibwa kubanga yobabu shahadat waliyo tafasiri waliwo ensonga sagala kubeera nga nzingiriramu naye nga waliwo ensonga ezifuga mukujulira abakyala kyovola bantu mukujulira kwa abakyala ko ku nsonga ezimanyikiddwa nti abantu abasinga okubeera abaziwako obujulizi mukujulira basajja wano okujulira kw'omukyala tekukkirizibwa ekyo kiri mu mulyango ogw'okujulira kale abalaba nti n'ensonga eri mukujulira tebakkiriza kujulira kw'abakyala oba mawulire galeteddwa abakyala nti omwezi ogwa Shawwal gwabonese ama abalaba nti n'ensonga eri mu mbeera yakuleeta mawulire babeera nga bakkiriza amawulire g'omukyala singa abeera nga azze n'amawulire n'ategeeza nti omwezi ogwo gwabonese ngera kyekyo kigambo ekituufu kubanga nebategeeza nti hatha min babi likhbar ngera wallahu taala alama arrajih annaha tuqbal walau kanat imra'a wahida nti omukyala omu newabeeranga tukidde n'ategeeza nti omwezi ogwa ramadan gwabonese omwezi ogwa madha omwezi ogwa Shawwal gwabonese tubeeranga tukkiriza amawulire ge nitubeeranga tumanya nti tumalizizza okusiiba era ekitukwatako kubeeranga tulya yidi era okusiiba kuwedde ngera kyekigambo kya Ibn Hazm nabeeranga ategeeza nti lianna hatha min babi riwayat alakhbar kitwala nti kiri mu mbeera yakubeeranga omuntu aleeta amawulire nga tukiraba nti ahadithi zajja ku basahabiyat ummi salama aisha ne basahabiyat abasigadde rubayi bint muawid nitubeeranga ahadithi ezo twazikkiriza kubanga eyo min babi alakhbar nga umma yazikkiriza nitubeeranga tukolera ku ahadithi ezo kale kyekyo kigambo ekituufu omukyala omusinga atujja n'ategeeza nti omwezi ogwa Shawwal gwabonese tubeeranga tukolera ku kigambo kye nitubeeranga tukola ki nga tufuluma madha nga tumanya tumaliriza okusiba omwezi ogwa Ramadan nitubeeranga tuyayidi wallahu ta'ala a'lam amasala ge ngenda okubeeranga nkomekkereza nago olwaleero insha allahu ta'ala ge masala gagamba nti man ra'a alhilal wahdahu kaifa yaf'al man ra'a alhilal ramadan wahdahu akola ki omuntu singa abeeranga ye alabye omwezi ogwa Ramadan nga agulabye yekka kubanga amasala gano gali mu tafsiri tafsiri eriwa bategeeza bamanyi batugamba nti hathihi almasala fi man kana yaskunu wahdahu aw yaskunu maa annas wara alhilal walam yukhbir hakimu almuslimin aw akhbarahu falam yuqbal shahadatuhu liannahu la ya'rifuhu aw lifisqihi aw lihtiyati aw liannahu la yuqbal illa shahadat ithnayn فهل يلزم عليه الصوم امساله gitugenda okubeeranga tulaba nti singo omuntu abeeranga alabo omwezi ogwa Ramadan ngomwezi ogwo ogwa Ramadan yeye kaya agulabye ngoba ekyo kulabira ko ngalizo okubeeranga asula yeka mukyalo obanga asula n'abantu naye nga yeye kaya yalabye omwezi ogwo ogwa Ramadan kati mukulaba omwezi ogwo ogwa Ramadan nabeeranga tia tegeezeza mukulembeze wa busilamu oba nabeeranga yamutegeezeza naye omukulembeze nabeeranga tiyakkiriza mawulire gwe kubanga oba yinza okubeeranga tammanyi olw'okubeeranga agana amawulire omuntu alina okubeeranga akuleetera amawulire gano hakimu okubeeranga omukulembeze w'obusiraamu akkiriza amawulire ge okubeeranga omuntu oyo amumanyi nti w'amazima nga w'amazima kale hakimu omukulembeze w'obusiraamu ayinza okubeeranga azzaayo amawulire ge olw'okubeeranga tammanyi ayinza okulowooza nti mulimba obanga omuntu mwonoonefu naye nga kituufu yalabye omwezi naye nga mwonoonefu amanyikiddwa asaagasaaga nnyo alimbalimba nnyo ne babeera nga tebakkiriza amawulire gwe omuntu oyo akola ati olw'okubeera nga bazizzaayo amawulire gwe olw'okubeera nga bo bali ku kigambo ekiraba nti balina okubeera nga bajulira ne tubeera nga tusiba balina okubeera ng'abantu babiri kale singa omuntu oyo abeera ng'alabye omwezi ye akola atya asiiba oba tasiiba amasala gano fi khilaafu baina al ulama mulimu enjawukana baulama babeera nga baawukana amasala gano al qawlu ala aqwaal babiranga bayawukanamu ebigambo ebyenjawulo ngera masala gano galimu ebigambo bibiri ebya baulama ngekigambo ekisooka bategeeza na batugamba nti idha ruddat shahadatu yuftir wala yasum ama idha lam yujad ghayruhu yaskun ma'ahu fa innahu yasum bategeeza na batugamba nti singa omuntu oyo abeeranga yalabye omwezi ne babeeranga bazzaayo ekigambo kyekyo kulokubeeranga tebamumanyi ayinza okubeeranga tebamumanyi oba kulokubeeranga mwonoonefu oba kulokubeeranga yabadde n'abantu nga yeeka yagulabye omwezi obanga ye asula eyo tasula n'abantu omuntu oyo singa abeeranga ye yeeka yalabye omwezi ne babeeranga tebakkiriza kulaba kwe omuntu oyo abeeranga tasiiba era asiibulukuka tasiiba newankubadde nga alabye omwezi ng'era ekyo qawlu ba'dhi salaf kye kigambo ky'abamu ku basalafu abaatukulembera
nga Ata wakadhalika al-Hasan al-Basri al-Hasan al-Basri wakadhalika ilachi gambo cha Ishaq ibn Rahawi ngila riwaya ya Imam Ahmad wakhtarahu ibn Taymiyyah wa ibn al-Qayyim wal-Albani wa ibn Baz ilachi gambo cha ibn Taymiyyah wakadhalika ibn al-Qayyim wal-Albani wa ibn Baz inti singuwa mutabida anga labi omwezi na ye omwezi ogula ganti Ramadhani etuse singuwa mtu ya bida anga labi omwezi ngechokula bida kungasula yeka obanga asula na abantu obanga bida anga labi omwezi na bida anga tategezeza mgundi mukulembeze wa Abusilamu oba naberanga amutegeze ne baberanga bazayo kujulira ko konti alabi omwezi ogwa Ramadan omuntu oyo kiki akola abamanyi bategeza nti omuntu oyo tasiba nga agulabye yekka yekka ne baberanga imma agulabye ne baberanga bazayo amawulire goro kuberanga muno ne falimba limba nyo bamanyikidwa n'obulimba obanga asula yekka obikigambe kisoka balabanga amanyi nti oyo singa baberanga bazayo kujira gwe ne baberanga tegeza abantu ne baberanga bamulimbisa bategeza anti la yuftir omuntu oyo tasiba wala yasum tasiba singa baberanga awangala nabantu ama idha lam yujad ghayruhu yaskun ma'ahu fa innahu yasum ama waberanga ali mumberanga madha asulayka omuntu oyo aberanga akola chi omuntu oyo aberanga asiba omuntu yaberanga asibangere chi kirabe nti kigambo kyabaki kyaba ulama baffe kigambo kyaba ulama baffe ekigambo kyo kuri masala gano balabanga bo yalzamuhu sawm wala yuftir ekimukakata ko kuberanga asiba era wala urudda shahadatu ne babinanga bazizayo okukola chi madha okujulira kwe مذهب الجمهور العلماء غيرش شي غامبو شابا منيا باسينغو بونجي وهو صحيح من مذهب الحنابلة غيرش شي غامبو شينغو كبيرا شتوفا مبالك مذهب غا امام احمد واختاره الشيخ العثيمين غيرش الشيخ العثيمين تيابيرا غالون غيرش شي غامبو شتوفو غيرو بجلس كونسونغي يو امباكا صلى الله عليه وسلم كوما غا تيغزانا تو غامن صوموا لرؤيته وافطروا لرؤيته مبيرينغا مسي باسينغا مبيرانغا ملابي اوميزي قالو مونتو نابيرانغا لابي اوميزي وكوبيرانغا بازيزايو كوجوليراكو wanti kimugana kuberanga asiba wabula aberanga asiba kubanga iyi aberanga alabi amachi omwezi kale maqta'aini wanvuye ninga masala gano njagadde ngaisiza musamari mudarse jya insha Allah ta'ala getujjo kutandikira ko mberenga nga wanvuya kubanga masala gano ngawe mbategezeza masala gali ekifana nkya masala gano singo omuntu aberanga madha asula yekka oba asula nabantu naberanga alaba omwezi naberanga taina gwa tategezeza madha tategeza mkulembeze wa Abusilamu nti alabi omwezi oba naberanga tategeza mkulembeze wa Abusilamu nti alabi omwezi ne naberanga tebakiriza maule goro okuberanga mkulembeze tamanyi oba muli mugundi bwa mazima oba okuberanga ye muntu amanyikidwa muntu muono nefo alimba limba nnyo ne baberanga tebakiriza maule gwe kale omuntu oyo akola acha tugame nti amasala ago galimu ebigambo bibiri abamanyi abambala banti omuntu oyo waberanga abera n'abantu tasiba nesinga abelanga abera yekanga yalabye omwezi ogonga yabera yekka yebereyo munsozi asula mbyalo wanaberanga asiba ngirecho chirabe nti kigambo kya bajamaa mina salaf kigambo kya abasoka abalongofu nga Ata ibn Rabah walhasan albasri walhasan albasri wakadhalika alishaq ibn Rahawi ne kigambo kya riwaya ya imam ahmad ngirecho kigambo kya ronda ibn taymiya ibn qayyim ne sheikh alalbani ne sheikh ibn bas irango bujulizi insha Allah mudarse je tujja kubera natukira tubulaba ekigambo ekyo kwine tubera natulaba anti yalzamu sawm wala yuftir wala urudda shahadatu nti omuntu ne baberanga baziza ya mawulirege abera ino kubera ngasiba ngereshe kigambo kigambo cha ba jumhurul ulama bamanya basingo bunji wa huwa sahih fi min madhhab al imam min madhhab al hanabila ngereshe kigambo kisingo kubera kitufu madhhab ga imam ahmad wa ikhtarahu shaykh al uthaymin ngereshe shaykh al uthaymin jabira ngaronda ngere obujudizi kunsonge yokubango mpaka sallallahu alayhi wasallam ategeza ntisumu li ru'yati mberenga musiba singa mberanga mulabye mwezo gwa ramadan kati omuntu onalabye mwezo gwa ramadan ni wankubadenga bazizayo kujulira akwe na iyi alabye mwezo gwa ramadan ekimkata ko kubera ngakola ngasiba kale insha Allah ta'ala amasala gantu jagana akashako insha Allah mudarsi jya kuberenga tukagaziya tulabe bigambo obujulizi bwa bali kushigamba kisoka na obujulizi bwa kigamba ekyo kubiri nenga amategeza ate kigamba ekyo kubiri kye kitufu ngira Sheikh Uthaymeen je yalonda nti omuntu oyo abakati wako kuberanga asiba wallahu ta'ala alam musalli allahumma salli mabarik ala nabina muhammad sallallahu alaihi wasallam inshallah sanukammil ma tabaqa fi ad-dars al-qadim wallahu ta'ala a'lam.